tukwaniriza mu program ekiwumuro kya mukama waffe The Salt and Light Status okubaamu omunnyo ogwensa n'omusumba Sabina Kagwa ne Peter Kigula wano ku 96.6 Spirit FM. Toterera funa otula nkubulire chama ekyobulamu bunywevu bekkulu kigamba obulamu tekiba kyangu kyovudde osaana okukyekebejja olyoka oyambwe mu bulamu bwonna obeere bulungi muganda wange. Ensiiko otula ntabangufu nnyo n'abantu abaliko bagwenyufu ddala kigamba obulamu kipangepange ensimbi bw'ofuna gwe tooterera amasanyu togakutanga ez'eddiini n'osoma buli ejja byonna n'obikola so tooterera gwe tuula bulungi nkutuuke ku nsonga. Manyi by'okutte temuli kantu okutte ebyoya temuli nanswa kigamba obulamu tebiba bintu kiva mu kubaana Katonda w'omu Katonda omu ye yatonda byonna obeera n'oyo nga butereera bw'oba tomuwulira nga butagatta okwata kino nga kiri kigenda ozungodde eri nga bw'olaba embuyaga olwo n'okutuka obukoowu wenna so amagezi nkubuuliridde kukwata ebyangu n'emiteeru bakubana abakuwaanawaana baawammaani abagatuuko abo abamuwaga mu malinnya gokka naye bw'okukka nga badduka embiro ne bakuleka mu kuyagayagga ye mbudde njagala nze nkube ku kyama gwe weetereze. Ekyama kyenkuwooterere kyekya Yesu eyagaanibwa abantu olwazi olw'edda takyuka na mbeera oyo abantu babiyita byambu nze oyo annyambye ennyo mu bulamu bwange Yesu yampadde ebirungi ku nsi kubanga yafuuka omusumba wange ekyo kinfudde nzataabulwako amazzi amateefu kwennywa n'omuddo omutonze gwendyako ate neebe ntabanguka omwoyo emmeeme yagisumba nekomawo n'ebyo ebyabalabe bange Yesu abakubaana baswaliza ddala kigambo mukwate mukyali kantu kiba kikuba kiriko bwe kiggweera nze ndikikwata bwe ndiba nkituuseeko ddala nkitambuleko n'omusumba wange waliwo gye kiggweera ng'eriyo ebimyamyansa mu nnyumba ya Mukama oyo Katonda wange oyo gwe njagala gw'omukaabire kubanga afaayo. Ono Yesu bajonye ku munnyo mu byafaayo abaliko buli mbeera abajjanga n'abawanguza ebizibu ate ekikulu na buli kati asobola okuyamba oyo awulira nga yabulako kyenvudde njagala omukaabirenga Yesu yakutte obuyinza bwonna oyo abeezaawo ebitonde byonna ekyemumanyiko takyukakyuka Yesu abeera mu muddo oluli leero obanga yayamba ababaakusooka kano kaccansi kakozese leero oba mutima gwe gubuukabuuka gukwase Yesu akukutereze oba abaami gwe nga baakucanga kwana Yesu atajangacanga oba obwakubuuka bwokukoota kwana Yesu alina obuluddo oba emizimu gyakulijja ku nkoliko kwase Yesu agikuwonye leero oba abaana abakiri bakyattaka bikwase Yesu abiyinza byonna kitono ngamba ekyo kyatayinza Katonda owange ebyo n'abiyinza nnyo kyenvudde njagala omukaabire weweetereze.
birakira Yesu lwazi lunywevu badda bw'ozimbako nga biteredde eno embuyaga y'obulamu bwejja wadde mukoko n'akulukusa ebintu n'ebijja bikunyakunya omwoyo gojja kulaba nga toliiko ky'oba bigambo bino tobizannyisanga bisinga bwekula obukanga bisuka amagezi amasome mu ssomero bisinga obwami obufuule mu nsi bisuka eddiini ezatuweebwa biranga obulamu obujingejinge ddala biyamba nnyo mu kubuutereza kyenvudde enjagala obikwatire ddala nze ow'amagezi nkubuuliridde nze nfukumudde omutima gwange nekyenjagala weeyagale musikwe nga mukama bweyagereka ebintu taata sentondo nkubuulire kale nfukumudde omutima nekyenjagala weeyagale musikwe nga mukama bweyagereka maama naalo nkubuulire nze nfukumudde omutima nekyenjagala weeyagale museeno nga mukama bweyagereka baana bamaama mbabuulire omutima njagala mweyagale musimwe nga mukama bweyagereka n'ab'enju yange mbabuulire kale omutima nekyenjagala mweyagale musimwe nga mukama bweyagereka n'ab'ekyalo mbabuulire kale omutima njagala mweyagale musimwe nga mukama bweyagereka Spirit FM. Kama yebazibe. Amina nyo. Tuli ku Spirit FM. Kyenda mukaaga akatonnyeze mukaaga. Mukulu Kigula. Sebo. Lamusa ku batuuze. Abalungi abatuuliza tubalabikira nnyo mu lino lya Mukama Yesu Kristo. Omwana wa Katonda omulamu. Nga muganda wange wabagambye tuli ku Spirit FM. Kyenda mukaaga katonyeze mukaaga mu program yaffe enganzi ekiwumulo kya Mukama waffe omuli ettabi ensonga y'omunyu wamu n'omusana tubazuukusaako tugawane Mukama byatese ku mutima gwaffe era nga bwe tugaggawala nga bwe tuwagala naawe obona gw'ozuukusa muzuukuse tukole ekyekimu dakika 2-3 zikumiikirize munyeera Mukama waffe sebo nkakomezaawo eyo neyanziza sebo njakulamusa ku bannaffe bonna abagolokuse nga bagenderedde mu biseera bino ebizibu n'empuliziganya ng'eno okuwuliriza puroguramu eno naffe situuko wekuweereza nga Mukama bw'atuwa obusobozi tunajjanga tunaakolanga bwe tutyo njakukubiriza bannayuganda naddala mwe mwenna abali ku mukutu guno okubajjukiza nti embeera gye tuyitamu si esoose mu nsi ate era si esembayo ate naye eriko ekyokuddamu ekisooka kiri ku maaso gaffe kutunuulira Katonda omulokozi waffe ebyandika nga ebigamba mu Zabbuli 23:4 ti newankubadde nga ntambulira mu kisiikirize eky'ekiwonvu eky'olumbe siritya kabi konna kubanga ggwe oli nange Katonda tatulese kuyita mu mbeera eno ffekka ali wamu naffe abakkiriza tuyimuse amaaso gaffe okumutunuulira bwe tunaakola bwe tutyo tujja kuwulagirirwa bulungi bwe tunaalinnya bwe tunaatambula ne bwe tunavvuunuka embeera eno kubanga tuli baakulama ate n'abala bangi baakulama olw'okulama kwabo abakkiriza nti bajja kulama bw'onoobeera positive ojja kulaba obuwanguzi kubanga Katonda atutunuulidde era ataddeko eriiso lye atuteekerateekera emmeeza mu maaso g'abalabe baffe so embeera eno gye tuyitamu Katonda yagibala nga tusobola okugiyitamu n'ekyokubiri twekuume ebyo ebitugambibwa abaasoma ebyobusawo akawuka kano tekalina biwawaatiro katambulira mu maanyi ga mpewo yaffe gye tussa
oba engeri gye tayonja ngalo zaffe ne tukwata wano nawali akawuka ne katambula. So okunaaba mu ngalo kikulu nnyo, okussaako akabikko kikulu nnyo, n'okwewa social distance kikulu nnyo. Olugendo lwayagala okukola oba omuntu gwayagala okusinkana bwe kitaba kikulu nnyo wandigize ng'okireka okumala ennaku zino 42. Singa ffenna tukoleramu akalwadde kano tusobola okukajjulula. Ekirala kitwagala okukola nga ffe Abakristaayo, akatale k'ensi kajjudde kaakano buli kyakuddamu eddagala lino liri kati self medication eyinza okubeera ekizibu kyetugenda okwaŋŋanga ng'alwadde tamanyi kyakkola ate buli kye bamugamba kyakola naye sanga ng'akoze ebintu bingi nnyo. Waliwo oluganda omwedda bamuyita Sebyala yatuwa engombo nti okunywa overdose si kwe kuwona, ate okunywa overdose kiyinza okukuttira ddala. So weetaaga okumanya ekituufu eky'okukolera ddala singa obulwadde oba omuntu wo ng'abulina oteekwa kukola ki. Nno platform eno mu buweereza buno tukuŋŋaanyizza era tukyakuŋŋaanya obujulizi bw'abantu abalwadde ku bulwadde buno era ne bawona. Bayinza otubuulira processi gye bayiseemu, eddagala lye bakozesezza eriri credible, eddungi etuufu erikola. Situwagala osente ozimalire mu kino nakiri. Omuntu bw'abeera desperate, omuntu bw'asoberwa, omuntu ng'asobeddwa n'ente aginoonya mu mutula, muganda nge butayi yanjigiriza ekyo. Mu kusoberwa oyinza n'okunoonya ente noga nti oba ebulidde wano n'okebera mu mutula naye nti teyinza kubulira mu mutula. So mu kusoberwa abantu bawammanta ne bakola kino nekiri ekitajja. Kati nkyakuba omulanga bw'obanga wayita mu bulwadde buno n'ojja owona, obanga omanyi abaabuyitamu n'engeri gye baabuyitamu, bye baakola n'eddagala lye baakozesa ettuufu eryayambira ddala, nandyagadde ojja kunkubira ku ssimu eyange 077 6 oba 0752 ennamba ezigatta eri 65 237. Tukuŋŋaanye obujulizi obwo kubaako engeri gye tubuyamba okubutuusa ku bannaffe abakwatiddwa. Obweraliikirivu buleme kubeerawo bunene ng'ekintu ekitasobola kuwona. Kisobola okuwona singa tukitegeera amangu ddala ne tukitwalira amadaala ageetaagisa. Enno byo ŋŋambe maze kantumire senga nga Iniana Lukwago nga bulijjo ne mamange Ane Makerere wamu omwami n'omukyala Musisi n'abaganda bange ne bakadde bange bonna mu bugazi bw'ensi eno, era mbaagaliza okuwuliriza okulungi. Mukama abawe omukisa. Sebo naye nkwekeseeko nga ntumira oluganda yonna gye basinzira ku bugazi bw'ensi eno okubanga bawuliriza basumba bannaffe, bakozi bannaffe, Mukama waffe Musumba Kamya, Musumba Sentovu, Musumba Kyobe, Musumba Semanda, Musumba David Senfuma, Musumba Ofumbi n'abasumba balala mwonna gye musinziira. Baganda baffe abali Bunaayira, Peter Dongo, Makaloocha, Ezera, Nampiima, Nakachwa, Madiina, wonna tubaagala nnyo. Muganda wange Butayi naawe enjuuyo naawe nkutumidde. Katusabe obulungi Katonda tukakkana wansi w'obukulu bwo, tugulumiza okusinga ebigulumizibwa, tukuwa ekitiibwa okusinga ebiweebwa ekitiibwa. Tuze kuweereza si lwakuba tumanyi nnyo n'olw'ekisa kyo tusaba obeere mabega w'ekigambo kyo ky'olutamanya kisangwe obulimba sitaani bwazzaatulimba tekisimbe amazima ge wamalirira tambulire abakiwuliriza tuwaye abakiwuliriza n'ebyo bye balwana nabyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amiina. Leero ennaku z'omwezi 21 mu pulogulaamu yaffe eno ensonga y'omunnyo n'omusana nga twetegereza nnyo mu mwaka guno Katonda gy'atadde ku mutima gwaffe ffe munnyo gw'ensi ng'abakkiriza. Sigamba buli muntu atambula ayambala engoye, ne abo bokka abakkiriza mu Yesu Kristo ng'omwana wa Katonda era omulokozi w'ensi yonna, ate ye yekka. Eriyo Katonda omu n'omutabaganya w'abantu ne Katonda omu, omuntu Kristo Yesu yeewaayo olw'ebibi byaffe atutabaganye n'ani? Ne Katonda. Oyo atali mu nzikiriza efaanana bw'etyo oba agirimu naye ng'agattikako obuntu obulala, agattikako n'abantu abalala, oyo si gwe twogerako, kuba ne Yesu si gwe ayogerako. Yakyukira abayigirizwa be abaali bakkiririza mu ye, abaali bataddemu obwesige bwabwe mu ye, n'okwagala kwabwe mu ye, n'essuubi lyabwe mu ye. Abo
bayita abayigirizwa be ddala abo munnyo gwa nsi era abo musana gwa nsi. Era ye yalagira nti mugende mu nsi wonna mufuule amawanga gonna okubeera abayigirizwa bange abakulu, mugende mukyuse abantu bafuuke nga nze. Kiyalagira kyetwogerako. N'ekyo bwe twogera ekigambo bukristaayo, njagala obwongo bwo buve ku bukristaayo bw'omanyidde obwamu obw'okukyalo. Obwo si bwe twogerako, twogerako bukristaayo obwasookera mu Bayibuli. N'ekigambo bukristaayo baabayita abakristaayo nga bajerege. Baga abo boogera nnyo ku bya Kristo, bantu ba Kristo, naga Christians. Naye baali bayigirizwa ba Mukama waffe, baana ba Katonda ddala. Bwe oyagala okukiteeka gye kibeera, baana ba Katonda ddala. Kubanga yajja mu babe, ababe ne batamusenza. Naye bonna abaamukkiriza, abaamusembeza, yabawa obuyinza okufuuka abaana ba Katonda. Kati abo abaana ba Katonda be twogerako, oyinza okuba nga gw'omu ku bo nga wazaali mu mulundi ogwokubiri era otambula ne Mukama waffe, kaakati gwe twogerako. Kaakati nno sitaani akoze omulimu munene nnyo okutubuzaabuza n'okutuvulugavuluga nga bw'onoddira kaawa n'omutabula n'enfuufu. Kati oyinza okukalubirwa okwawula enfuufu ku kaawa, naye bw'oba oyagala okukikola obulungi oteeka ku mazzi, bw'ayita akaseera enfuufu ejja kukka, kaawa ajja kukyusa amazzi langi, ojja kwawula ebyo. Kati wateekwa okubaawo okwawula, naye nga kuva mu kuwulira n'okutegeera ne tweyawula okuva mu bantu. Okweyawula kuva mu bantu mwawukane okuva mu bo, si kwawukana nti tuvudde mu nsi ne tufuna ekyalo ekyaffe kutubeera, naye okweyawula mu ntambula yaffe n'engeri zaffe neeba ng'eyawukana ku bantu abalala nti bano n'ensonga yaffe nga tugiwa nti ffe tukola bwe kubanga bwe tumanyi ebyandikwa bitugamba. Mukama waffe yeebakibwe. Amiina ssebo. Era nno twagala kwogera ku nsonga eyitibwa the global cure. The global cure ekivumula ensi yonna. Ensi yonna ndwadde nga bwe twalaba ku mulundi ogwedde, ensi ndwadde. Embuga zino Katonda ze yatutonda okubeeramu omusanvu zonna zaaluubibwa amaanyi g'omubi n'ekibi. Enkola tikyali ntuufu. Embuga enkulu ey'enzikiriza, kubanga abantu nga bwe bamanyi, bwe balowooza era bwe bakkiriza era bwe batambula. Kakati sitaani bw'ayingira mu nzikiriza, ne tuva ku nzikiriza ya Katonda emu ey'amazima ne tuba n'enzikiriza endala nnyingi, ekyo kyonoona embuga endala zonna eziddirira ng'eya famire. Abasajja bawasa abakazi be baagala, n'abakazi bayiga okuloga n'okukola ebirala bingi nnyo okunyweza abasajja baabwe. Gavumenti ekyuka, kigambo ezifuga eggwanga, enfuka y'ebintu ekyuka. Omwami ojja kumulanga alaama, ekiraama akipise mukazi we n'abaana be, agenda akikwase mutamiivu munne ku kyalo, kubanga alabe kisijja okubeera seefu. Enfuga y'ebintu efwa, ebyenjigiriza bifa, tuyigiriza abantu ebintu ebyobulimba ebitakola makulu ebitabayamba, ebya bizinensi bifa, ebyobulamu bifa, n'ebirala bingi nnyo. So embuga ey'enzikiriza neebanga nkulu nnyo. Kati ensi yonna ndwadde, naye mu bulwadde bwayo Katonda yanoga akadagala akagiwonya. Yakola diagnosis, yatunulaga nti amanyi, laga nti omutima gulwadde obulwadde. Omutima mulimba okusinga ebintu byonna, era gulwadde obulwadde obutawonyekeka. Ani ayinza okugumanya okugyawo Katonda akebera ki emitima? Mu Lubereberye essuula y'omukaaga etulaga nti Katonda n'atunuulira ensi yonna ng'ejjudde eddalu, ng'ekigisudde eddalu si bisolo, naye abantu bennyini be bafudde ensi entabangufu. Ng'oluyimba lulusozaga nti gw'omuntu atabanguse omwoyo naawe awulira nga totegeera. Kugamba omuntu mutabangufu n'okutereera tokoze eki toteredde. Waliwo bye twekwata ntuloza nti binaakola naye ogenda okukakkana nga byeyalyanswa tebikoze. Kaakati Katonda ye amanyi ensi ye era eyagitonda n'agiteekawo okubeerako abantu. Amanyi ekyasoba ne bwe kyasoba n'ekyetaaga okukolako. Amaffe yeebazibwe. Bannetusaasira tuli waka, tuli mu faami yaffe n'obukkirizibwa okwogera ku microphone eno. Mukama yeebazibwe. Kaakati rero tugenda kutunulira the global cure. Nga bwe ŋŋambye statement esoose, Katonda yatunuulira ensi nga ye yagitonda era akimanyi, n'amanyira ddala ekizibu kyaffe we kiri, n'anoga eddagala n'alituwa, n'eddagala eryo nga liri mu Kristo Yesu omwana we. Katonda bw'ati bwe yayagala ensi
n'okuwaayo n'awaayo omwana we yazaalibwa omu yekka teyamutuwa buli tujje tumulabeko naye yajjanga ekikolo ky'eddagala ekivumula obulwadde bwonna obuli ku nsi okuvira ddala ku nzikiriza okugenda ku famire okugenda mu gavumenti okugenda mu education tuuto mu byobulamu bizinensi n'ebyokwesanyusa yonna gye twagaaliraeyo gye tuwangaalira gye tusanze obulwadde n'atunogera eddagala era eyo bwe yajja ku nsi emyaka gye yamalako n'obuweereza bwe yakola yali ddagala ddala buli gye yagenda nga yakola bulungi yawonya embeera zonna ze yasangangawo n'aleka ekyokuddamu abantu ne bamukuŋŋaanirako wadde ensi nga yamutabukira ne bamutta naye omuntu omu yalaga sampolo nti eno ensi esobola okubeera ennungi singa wabaawo omuntu afaanana nga ye era oyo n'aleka nga alisewo sisitimu ey'okwekubisaamu nga yeekubisizaamu mwabo abamukkiriza ne bayigirizibwa okubeera nga ye ne bafaanana engeri ye nga bayibuli ega abo bonna katonda be yamanya edda yabayita era be yayita yabateekateeka okufaananyizibwa engeri y'omwana we alyoka abeera omubereberye mu booluganda abangi so katonda bw'atuwa kristo ng'ekyokuddamu kyekyo kyokka yamukubisaamu yateekawo engeri emukubisaamu n'aba nga yeeyaza neyeeyaza n'asaasaana n'abulawo wonna era okwekubisaamu kw'abakristaayo kuno kwe kukifuula eddagala erijjanjaba ensi yonna kubanga yagamba nti mugende mu nsi zonna mufuule amawanga okubeera abayigirizwa bange era laba ndi wamu namwanga nga mubayigiriza okwekuuma byonna bye nabalagira era ye yagamba nti omuyigiriza tasinga amuyigiriza naye bw'aba ayigiriziddwa bulungi yenkanankana n'oyo amuyigiriza kaakati eddagala eriwonya ebizibu by'ensi nga ne covid omutwaliddemu kubanga covid kitono nnyo ku bizibu ensi bye zeeraba kitono nnyo n'ekizze mu mulembe nti kisaasaana ne kibuna wonna naye singa n'obukristaayo busaasaana nga covid in fact twetaaga kusaasaana nga covid kubanga katonda nazudde mu statistics ebyokugeraageranya nti sitaani ayimusa abantu 100 katonda yeetaaga omuntu omu okukyusa abantu 100 okusuula 100 teyeetaaga bangi nnyo naye yeetaaga ab'ensonga abannamaddala eddagala erisinga lyetukozesa litutawona tugezesa bugezesa naye waliwo eddagala bagali proven likola kristo awonyeza ddala yawonya obulamu obwange asobola okuwonya obubwo n'obwomulala si ndwadde za mwoyo zokka n'endwadde ez'omubiri n'embeera ez'obuntu nze bwe nakyuka ng'omuntu mu mwoyo n'amagezi gange gaakyuka n'endowooza yange yakyuka n'enkola y'ebintu yakyuka n'abanneetoolodde baafuna emirembe n'okugasibwa kubanga nze omuntu omu nakyuka era nze omuntu omu katonda asobola okunkozesa mu bantu omutwalo ababi era ne mbakinako kubanga nze ndi nsigo ya katonda ensigo ya katonda ewangula ensi tewangulwa kakati ekitundu ku ddagala I'm part of the solution not part of the problem naawe bwentyo bwenzikiza nibwoteeka okubeera yensonga lwaki tubeera lwetwasiga mu lubereberye enyiri zettera okusoma bulijjo zigamba nti lubereberye Sulemu 28 Mukama n'atonda omuntu mu kifaananyi kye era mu ngeri ye n'abawa omukisa n'abagamba n'abawa omukisa yatuwa ensi n'agamba nti mweyongerenga mwalenga mujjuze ensi mugirye mugifuge mu luzungu be fruitful multiply fill up the earth subdue it and have dominion. Tusobola okubeera ku ntikko nga Buganda bwe yagala okubeera ku ntikko kyendowooza nti si kyamagezi nnyo naye tusobola okubeera ku ntikko y'ebintu byonna ng'abaana ba Katonda kubanga eno ensi Katonda yagituwa era atusuubira okuba nga tugikajjalako olw'obulungi. Mu njiri ya Yokaana essula 15 onyiri olusooka otuuka ku lw'omukaaga zoogera ku bibala agandi nze muzabbibu ogw'amazima. Yesu gaba nti eddagala Katonda lyateeka ku nsi ery'amazima erivumula ebintu byonna agandi nze muzabbibu ogw'amazima mmwe muli matabi ne kitange ye mulimi.
y'alabirira buli ttabi lirabika nga liriko ebikoola bingi bikukubala alisalira ne kusigalako amatanga n'ebitanga kola amakulu ebibala bingi naye buli ebitabala bibala eryo likala era aliraba zino likaze n'aliwagulako lireme okumala sipeesi era ago bagakozesa kukuma muliro kufumba caayi bwe tubeera mu Kristo naye n'abeera mu ffe tubala ebibala tusobola okuvaamu ekitusuubirwamu kubanga ekyo kanna kyanoonya anoonya ebibala ku ffe ebibala ebifaananga ebibye ye nga bwe yali eddagala eriwonya ensi eyawonya ebyalo eyatereeza embeera aboonoonyi be yakyusa amaka gaabwe bamalaaya be yakyusa ekibuga kyabwe abalwadde be yawonya yakyusa embeera y'okusaasanya kw'obulwadde yagenda akyusa buli kintu yalina obusobozi kati nga naffe abava mu ye kyatusuubira okubeera nga tulinga ye kaakati ajja kunsomera mu kitabo ky'Abakolosaayi essuula 1:9-10 olwo lulungi atulusome tulyoke twogezeko bino ebirala byonna bye twogera nti ffe tuli ddagala ery'ensi yonna erivumula obulwadde bw'ensi yonna mu Kristo Yesu mukama waffe. Obulumi batuyite omuntu omujja mu Kristo oyo kwe kusaasaana kw'eddagala lino libayita Kristo kubanga Kristo ali mungi yatandika okuvumula ebiri mu kika kyange ye waatajja eno mu Uganda nze ndi naye wano namusembeza mu bulamu bwange afuuka ekikolo eky'eddagala ekivumula abantu bange ekivumula ab'ekika kyange ekivumula ab'enju yange buli mbeera yonna obulwadde bw'ensi bwe butujjira kaakati soma Abakolosaayi essuula 1:9-10. Lugamba bwe luti naffe kyetuva tetulekaayo okuva ku lunaku lwe twawulira okubasabira n'okubeegayiririra mulyoke mujjuzibwe okutegeeranga by'ayagala mu magezi gonna n'okutegeera eby'omwoyo ku lw'ekkumi okutambulanga bwe kisaanira mu mukama waffe olw'okusiimibwa kwonna nga mubalanga ebibala mu buli kikolwa ekirungi era nga mukuliranga mu kutegeera Katonda nga mubalanga ebibala mu buli kikolwa ekirungi. Katonda atusuubira okubala ebibala. Ettaka lyonna bwe likabalwa liteekebwamu ensigo ne lifukirirwa balisuubira si kuggyayo ssere si kuggyayo maggwa naye okuggyayo ensigo eyo eyasimbibwamu era ensigo eyo bw'ekula bagigumiikiriza kubanga esooka kuba kikolo bwe guba nga kasooli gujjayo obukoola ne guyenda nga gukula ne gusansulula ne gujjako oluyange ne gujjako omusooli ne guleeta obuviiri wayita ebbanga si ddene omusooli ogwo ne gubaamu empeke wasimba empeke emu empeke y'akasooli ebeera emu egwa mu ttaka naye bw'ebanga ebaze bulungi average kubaako emisooli ebiri naye buli musooli guliko empeke ezisukka 12 na kibala buli musooli on average guliko empeke eziwera 12 oba okusukkawo kaakati gwasimba empeke emu oggyemu emisooli ebiri buli gumu nga guliko empeke 12 olina empeke 2 kaakati bw'oba empeke emu ng'oli kasooli w'amalibu kale era obaze banaakuddamu ne bakusimba naye era oli loosi nagenda nenkitunuulya ennaku ezo nenkyogerako nti teriyo muti gubala kibala kimu teriyo nsigo ebala kibala kimu wandiŋŋambye Juuni naye nalyo bw'olisimba ekyo kyewasimba si kyojjayo ojjayo ekintu ekinene okusinga kyewasimbye amakulu ekibala bulijjo kibeera kineneko okusinga kyewasimbye era kibeera kingiko okusinga kyewasimbye kanda kyava agamba bw'asimba Adamu mu nsi n'amugamba be fruitful amakulu weeyongerengako baako ebikuvaamu ebisukka ku ggw'omu nga bwe nkutaddewo baako ebikuvaamu okusooka mu mpisa ze n'enkola ye y'ebintu ate n'abalala bagenda okuleeta mu nsi abafuula engeri y'emu kati Adamu ekyamulema Kristo yakiyinza yajja n'atuwa obuyinza okufuuka abaana ba Katonda tufuuka ezzadde lya Katonda okuyita mu ye kaakati omulimu gwe kwe kututendeka n'okutubangula n'okutufuula nga ye bw'ali ye buli we yali ng'alekangawo enkyukakyuka ng'awonyeza embeera asuubira n'abantu be si kujjuza bibiina si kujjuza bisaawe
naye okubanga bajja ebikolwa ebirungi ebivuunika embeera y'ensi ebiyingirira mu buli mbuga yonna ey'obulamu abantu gye bawangaalya ebikyusa enkola y'ebintu ebireeta obulungi eri abantu ne bigulumisa Katonda. Okutambula nga bwe kigwanidde bw'atusuubira nga tubalanga ebibala mu buli mulimu omuki omulungi. Bwe tuba mu byenzikiriza tuveemu emirimu emirungi mu byenzikiriza, tubuulire bulungi, tukulembere bulungi, tusomese mazima gokka, obulimba bwonna tubuteeke ku bbali. Ekyo kibala kikulu. Tuwandiike ebitabo, tukole ebintu ebyenjawulo ebiva mu nzikiriza yaffe, tubikole ebiraga nti yes kino kya nzikiriza ntuufu. Naye bitukuze biswalaga Katonda, naffe kenyini tuswala babikola. Kati ennaku zino kya nsonyi nnyo omuntu okuga nti onaakuyite mu taxi pastor, Mukama yeebazibwe, oyagala kutunula eri kubanga omanyi abantu bagenda kukutunulira ng'omu ku bafeera abali mu Uganda. Kubanga erinnya lyaffe si ddungi, bye tukoze si birungi, tetwolesezza Kristo. Kabe kasinge kivudde kuba nti Kristo tali mu ffe oba tetuli mu Kristo. Kuba kyangu okubeera ku Kristo naye n'otobeera mu Kristo. Kigula baako ky'ogamba. Olina ekigambo kyogedde n'ogamba nti ensi yonna bwe yalwala Katonda n'anoga akalagala nga ye Yesu. Era nandibadde nkubiriza abantu bonna abeesiba amayirizi. Yesu abeere eyirizi. Abeere eyirizi yaffe. Kubanga naye akyogerako n'agamba oyo n'awulira ebigambo byange n'amala abikwata n'abikola ajja kubanga omusajja omugezigezi eyali azimba enju ye n'asima ku lwazi n'azimba okwo. Enkuba n'etonnya, mukoka n'ajja, bizibu ne bijja, ennyumba teyagwa. Senga obiwulira n'obikwata osobola okufuna ebizibu naye n'osigalawo. Naye abiwulira n'atabikwata n'atabikola alinga omusajja omugezigezi omusirusiru eyazimba enju ye n'atandikira waggulu kungulu ate musenyu. Ebizibu byajja, mukoka n'ajja, ennyumba n'egwa. Akati kobe ng'oli mulokole nga wakkiriza Katonda, kobe nga toli mulokole mu nsi mulimu ebizibu. Naye engeri gy'obiwangulamu ng'oli mu Kristo Yesu, abali abatannaba kukkiriza Mukama waffe engeri gye babimalamu ndala n'okulema ne balemererwa, ffe nawaffe waliwo yafunye ebizibu yeefumise bwefumise kiso ng'alaba nti engeri yokka gy'ayinza okwokimalamu. Kakati Yesu ono eddagala muggwa akufuukira eyirizi, akufuukira solution mu buli mbeera yonna. Kubanga ebizibu mu nsi mwe biri, naye omulimu gwa kujja, omulimu gw'okubiyitamu. Naye bwe tubeera mu Kristo Yesu, naddala nga si kubeera ku Yesu, ntera okulya baga nti weekwase Mukama, weekwase Yesu, si kumwekwasa, mukkirize abeere mu ggwe, akufuukira eddagala, akufuukira eyirizi. Amiina. Kaakati bw'otunula ebizibu byonna, obulumi n'ensonyi ebiri mu nsi tebiva ku mazike, tebiva ku mpologoma, tebiva ku nsiri, biva ku muntu. Era Lubeerero Yesu leero 6 ekulaga nti omutima gw'omuntu bwe gwayonooneka n'ensi gy'alimu n'agyonoona. Kati bw'oba oyagala okutereeza ensi toleeta bamalayika, okola abantu abapya, okyusa bano ababaddewo, bw'ofuna engeri ebakyusa n'ebalokola nga ffe bwe twalokoka, ne bayigizibwa bulungi, bakyuka mu ntegeera yaabwe. Abo mwana wattu bakyusa ensi yaabwe. Nze Katonda teyantwala mu ggulu, yandeka ku nsi. Eyali atandise okwonoona ensi ku myaka 23 nali ntandise okwonoona ensi, nandokola. Akaana egiise mbadde ate nziraabiriza nsi. Era byendese bikyuse nga bifuuse ebirungi bingi. Ate kafirimu kalinga akatandika ki? Obutandisi. Singa osobola okukyusa omuntu ono eyayonooneka n'omufumu omujja, omuntu ono asobola okukyusa ensi ye. Katonda ke kakodyo kaalina. Yamanya nti bano ababi bennyini sitaani babadde akozesa, nze be ngenda okununula ate mbakozese. Genda mu kitabo kya Isaaya essula 61 osome olunyiriri olusooka okutuuka ku lwokuna olabe nti bano bennyini Katonda baakolako omulimu ate baakozesa okukyusa ensi ne bibeera ebibala eby'emirimu gye ebirungi. Isaaya essula 61
olunya olusooka okutuuka ku lwokuna. Isaaya essula 61 olunya olusooka okutuuka ku lwokuna. Lugamba ku kigambo global cure, eddagala erivumula ensi yonna. Omwoyo wa Mukama Katonda uli ku nze, kubanga Mukama afuseeko amafuta okubuulira abawombeefu ebigambo ebirungi, antumye okusiba emitima gye egimenyese, okulangirira eddembe eri abawambe, okuggulirwawo ekkomera, okulanga omwaka gwa Mukama ogw'okukkirizibwamu, olunaku lwa Katonda waffe olw'okulwanirwamu eggwanga, okusanyusa bonna abanakuwadde, okubateekerawo abanakuwadde mu Sayuuni, okubawa engule mu kifo ky'evvu, amafuta okusanyuka mu kifo ky'okunakuwadde, ekyambalo ekyokutendereza mu kifo ky'emyoyo ogw'okukungubaga, balyoke bayitibwe miti ya butuukirivu Mukama gye yasimba, alyoke aweebwe ekitiibwa. Kale balizimba ebyazika balizimba ebyazika ebyedda, baliyimusa amatongo agasooka okubaawo, era baliddaabiriza ebibuga ebyazika, amatongo ag'emirembe emingi, era bannaggwanga baliyimaawo. Kakati aboogerwako abalizimba ebibuga ebyazika, abaliddaabiriza amatongo si balala, bano bennyini abaali bali mu mwenge, bano bennyini abaasibwa mu bwenzi, bano bennyini abaali abazibe mu ddiini, abaali ababi. Mukama waffe yakyusa bw'ajja n'agala ebigambo bino ebituukirize, mwakwatira ba Peetero abaali abenzi, abawemuzi, abakozi b'ebibi, n'abalala bonna abaali ababi, be yagenda ng'akyusa. Abo abaali ababi be baagenda baddaabulula enzikiriza. Era abasajja balaga nti bano abasajja bataasoma bino ebigambo babijjeewa, ne bamanya nti babadde naani ne Yesu. Babatunuulira nga tebayitako mu seminaariyo zaabwe, babatunuulira nga tebalina diguli mu byanzikiriza, naye baali babadde ne Mukama waffe ne bafuna enkyukakyuka. Obukristaayo bwokka y'enzikiriza erina obusobozi obw'okufuula abantu abatukuvu, ne bakuza ne batuuka mu kigero eky'obukulu ekya Kristo, ne batandika okuvaamu ebintu ebigasa abantu gye batuula. Kankiddemu Christianity oba obukristaayo nga Bayibuli bwebwogerako, y'enzikiriza yokka esobola okuvaamu abantu abayitibwa abatukuvu abali ku ludda lwa Katonda. Abo neebalera bulungi okutuuka mu kigero eky'obukulu mu Kristo, Bayibuli nga bwegamba. Abo ne balyoka bavaamu ebibala ebiyamba embeera ez'omu kitundu mu social spheres, ebikolwa byabwe bifuuka eddagala era ebitaakiriza ensi okwonooneka. Kankyogere mu Luzungu, Christianity is the only faith that produces saints, grooms them to maturity in Christ, to produce social remedies and life preservatives. Obukristaayo bwokka y'enzikiriza Katonda gye yawa esobola okutabula ekikologo ekikyusa omwonoonyi ne kimufuula eddagala mu kitundu ewuwe gy'abeera. Eyali abba n'abeera omukuumi omulungi eri abantu abalala. Bayibuli ega nti eyabba ng'alekeraawo okubba naye ate akolenga n'emikono gye ate awe. Oluli ng'abadde mubbi abadde atoola ku bya banne, kaakano ate yaakola y'agabira abantu. Eyo translation eba yakika kya waggulu. Okwe kubala ebibala ku lwa Katonda. Baluumi essula 7:4 lugamba twali tufumbiddwa amateeka, naye kaakano twafa ku mateeka tulyoke tubalire Katonda ebibala. Okubalira Katonda ebibala. Katonda akusuubira okumubalira ebibala, kubanga yakusimbamu ensigo ey'omwana we. Omwana we gwe yasimba ku nsi kuno ng'eddagala. Kaakano obanga Kristo yajjanga eddagala, naawe ne bakuteekamu ensigo eya Kristo, akusuubira okulerwa n'okula oveemu ebibala ebiringa eddagala eriwonya ekitundu kyammwe. Singa abasawo abali mu malwaliro bonna balokole, singa enkola yaabwe ey'ebintu ndala, singa baminisita bonna balokole, nakyo kankiteekawo, singa ensimbi tezibulira mu makubo awo, bakkaawo bonna singa bakristaayo ddala nga si b'amannya naye nga baddala, empeereza y'ensi yandibadde endala nnyo.
emmere gye twafuna lulire bagisonda nti egabirwa abantu teyandibuliddeawo naye twagiraba bwebula ng'ebulidde mu mikono gy'abantu abayitibwa abakristaayo naye nga tebalina nsigo ya Katonda mu bo. Ekyo ensi n'esigala mu bulumi kubanga ebyetaagisawo ebiri naye ababikozesa obulungi tebaliiwo. Kaakati ekyo ekizibu kyaffe. Era okubala kuno ebibala okw'engeri ng'eno kuleeta obulungi mu community ne kugulumisa Katonda. Ekyo Katonda kyanoonya. Nyinza okugamba nti ekigambo kino eky'okubala ebibala kitutawaanya nnyo. Era ekizibu kyaffe kisinga okubeera ekinene ng'abantu b'ekkanisa bwe butamanya ekika ky'ebibala Katonda kyatusuubira okubaamu. Nze we nalokokeranga batugamba nti gy'okoma okubuulira abantu be balokoka olwo oba obaza ekibala, buli mwoyo ogolokoka olwo oba obaza ekibala. Baatulimba nnyo, ago sige makulu. Kiyinza okubeera ekimu ku byo naye sige makulu. Leero kitwagala okumanya nti eddagala lino liri mu bibala eby'ekikristaayo ebyoleka embala ya Kristo n'emirimu gya Kristo. Y'engeri y'ebibala Katonda gy'atusuubiramu bw'agamba nti bifuluutifuulu. Okubala kuno ebibala kuli mu bikolwa ebirungi nga Pawulo wandise mu Bakolosaayi nga mubalanga ebibala mu buli kikolwa ekirungi. Buli kintu ekirungi kyalibadde kyogerwako ng'emabega waakyo eriyo Omukristaayo nga n'ensonga lwaki akikoze kubanga ayagaliza abantu obulungi, ayagala abantu ate asinza Katonda. Amakulu mu buli kyakola tasooka kunoonyaamu ssente. Essente ekyewunyisa zijja, n'ekitiibwa kijja, n'ettutumu lijja. Naye bw'obanga byonoonya ng'oba okola bubi, naye bw'obanga omukozi bino ne bijja okke. Doluka bwe yakeera okugaba ebizibawo teyakeera kweranga, teyakikola amanyike, ye yakola ekintu ky'amanyi nga kye kirungi kyayize mu Katonda okuva mu nkolagana ye gye yalina naye mu Kristo n'amazima ge yali ategedde. Ebyo byamuvaamu ebibala. Ebibala byonna biva mu relationship. Ettabi lye lirina n'omuti n'emmere gye lirya. Omuti oguli mu bbanga teguyinza kubala bibala, n'ettabi eriri mu bbanga teriyinza kubala bibala, naye ettabi lirina kubeera ku muti. Ne wabaawo enkolagana wakati w'ettabi n'omuti, ne wabaawo emmere, ebirungo eby'amazima ebiyitingana erudda n'erudda. Ebyo bye bivaako ettabi okubala ebibala eno ku buswanso. Kati omuntu yenna bw'abeera mu Kristo ne Kristo n'abeera mu ye, takoma ku kubeerako makoola bukoola, naye abaako entontogolo. Ate entontogolo ezo ziba nnyingi, abala ebibala bingi ddala. Amakulu ajjula ebikolwa ebirungi. Oteekwa okuba ng'ojjudde ebikolwa ebirungi awakaawo gwe ne mukyalawo, eri mukyalawo oba eri omwami wo, eri abaana bo, eri abakozi b'omu nju yo, eri baliraanwa bo, eri ekyalo kyo. N'olyoka okisensera n'ebikolwa ebirungi nga buli we beekyusa ojjuddewo, kubanga ne Yobu yajjula ebikolwa ebirungi n'asiisa ababi. Bwe yayogeranga nga tebyaddamu, kubanga omuntu obulungi bw'ayimuka akakkanya ababi 100. Kyetaagisa ababi nga 100 okukkakkanya omutuukirivu omu. N'omuwendo ogusingako ate nga basemutte. Naye omubitazigiika kubanga Katonda ekyo ekirungo eky'obulungi, obulungi buva mu Katonda. Katonda mulungi era ze mbeera ze. Naffe bwe yatufuula okubeera abalungi n'ezibeera embeera zaffe, nga tutambula nga bwe kisiimibwa mu maaso ge, nga tubalanga buli kibala, tubala ebibala mu bikolwa ebirungi. Mukama yeebazibwe. Amiina. Ekyo nno kwe kunnyonnyola okwa Yokaana 15. Aga nti I have a relationship with God through Christ and a clear interface with divine truth. Omuntu bw'abanga ayina enkolagana ne Katonda nga teyaweebwa buweebwa ddiini na kuweebwa linnya, naye n'aba nga ayina enkolagana ne Katonda okuyita mu Kristo Yesu, kubanga we kyawandiikibwa nti ye ly'ekkubo n'amazima n'obulamu, teri ayinza kutuuka eri Kitaffe okujja ng'ayise mu ye. Omuntu bw'abanga ddala yajja eri Katonda okuyita mu Kristo Yesu, yatuuka ku kikolo n'emirandira egituuka wala nnyenyaga nti alinga omuti ogwasimbibwa okumpi n'ensolo z'amazzi, ogubala emmere yaagwo mu ntuuko zaagwo, n'amalagala gaagwo tegawotoka. Omuntu oyo tabanga bantu balala,
era oyo abeera kyakuddamu gy'abeera. Obulumi obusinga tebuli kuba nti eddagala teririiwo mu nsi naye abalituddeko babi. Obulumi obusinga tebuli gandi ssente ziriyo mu nsi naye abazirina babi. Omusajja oli eyagwa ku kkubo ng'akubiddwa kyera tekitegeeza nti teriyo bayinza kumuyamba. Abakubi ababbi gye bali naye omutawaana guli nti abalungi abawonya bo gye bali. Kabona bwe yayitawo n'atunula eri n'agenda n'atayamba. N'omuleevi bwe yajja n'atunula eri n'agenda n'atayamba. Naye Omusamaliya gwe tuyita Omusamaliya omulungi babiteekamu naga nti Omusamaliya omulungi fe twakiteekawo gadde Omusamaliya. Lwaki afuuka omulungi? Kubanga ye bwe yajja yakola ebirungi kyebava muyita Omusamaliya omulungi. Batugamba ku Balunabba nti yali musajja mulungi, muntu mulungi, ekitegeeza yali ajjudde ebikolwa ebirungi. Bwegamba nti mulonde abantu 7 aboogerwako obulungi, baboogerako obulungi kubanga baali bamanyiddwa nga bakola ebirungi. Yesu yatambulanga wonna ng'akola bulungi. Abamuvaamu bateekwa okuba nga bwe baba balina relationship eyo ekintu ekiri mu bbe kivaamu nga kingi ddala bwe bulungi. Agamba nti eyeewaayo yeegulira eggwanga ery'envuma erinyiikirira ebikolwa ebirungi. Zirias nga tulina enjala n'ennyonta n'ebbugujjo lya kukola bulungi bwe toyita ku bubi. Bw'oba bwagala kwogerako n'obwogerako, bw'oba bwagala kukolako n'obukolako, kubanga bw'obeera mu Kristo n'okula okutuuka mu kigere kya Kristo ekibala ekivaamu bulungi kubanga Kristo yali bulungi bwereere. Kigulawaako ky'ogamba tokatumine kubuuzikira. Waliwo wewandese mu kkoona otyo wenjagala okukatirize n'ogamba nti tubadde n'endowooza nyingi gyetugamba gyetuteekawo nti bino ebibala naye n'ogamba nti ebikusuubirwamu kubanga omuti gwonna gwako n'ekigusuubirwamu okuba n'ebibala. Era Mukama waffe yatuuka guli nga aliko kyagusuubiramu wegwali tegulina gwakolemerwa ne gukala. Ebikusuubirwamu ebirungi awo wookola ekyo ekikusuubirwamu. Bwekibanga tekiriiwo tobala bibala, tobaze bibala. Kaakati twalowoozanga okusaba, twalowoozanga okusiiba si bibi, twalowoozanga okubuulira enjiri ne balokoka bye bibala. Naye okyogedde bulungi awo n'ogaa nti ekikusuubirwamu. Kiki ekikusuubirwamu bw'osanga omulwadde? Otyo. Ki ekikusuubirwamu bw'osanga ali obubi? Senga ow'Oluganda ajja gy'oli n'agamba nti abaako kyakusuubiramu. Abaako kyakusuubiramu ebyo byakusuubiramu by'olina okukola. Era bwe biba tebiriiwo ojja kuba ng'omuti guli ogwakolemerwa. Yes. Esebo. Kakati tulina Katonda byatusuubiramu nti ffe twanukula ebizibu by'ensi. Katonda bwe yaweereza omwana we ku nsi teyamusindika ku ppate, teyamusindika kweraga, yamusindika okuvumula obulwadde bw'ensi. N'akola byonna ebyetaagisa okuvumula buli mbeera gye yabeerangamu yalinga kyakuddamu mu mbeera eyo. Olwo yali ku kabaga nga bamuyisenga mugenyi ne wabaawo ekizibu, omwenge ne guggwaawo ate abanywi we bali, embaga etandika butandisi, n'ekyo kyali kizibu n'akikolako, n'akola omwenge. Waliwo abatya okukyogera nti yakola envinyo ginyweko owulire naye obwerwawo kubeera mwenge. N'akola envinyo kale naye envinyo gye yakola era yali esobola okukyamula abagenyi. Era omugabuzi yakyamukanyo nti eno nga nnungi ne ku lulimi ewuuma kubanga yajja kukola ku bizibu by'abantu, social problem. Obukyafu obuli mu byalo abakristaayo tuli beebafu ne tuyita ku buveera nga bubunye ekyalo kyonna. Singa tugandi ffe tugenda kuggyawo buveera ekyo tuba tukoze solution nene. Enzizi bamala kukuba ngoma gwanga mujje ne bajja okufugola oluzzi naye nga ku kyalo kuliko abakristaayo abawera 30. Mwetwalira omulimu ogwo mwe mulabirirenga oluzzi. Bali bajja kunyumirwa okunywa obunywi naye bajja kumanya nti waliwo abakola obulungi kati banoonya ssente. Kati eno embeera tujjidde ya COVID, mugano gwa nswa, abantu bayinza okwagala okukola ssente kati naye ffe abakristaayo twagala kubeera ddagala. Kino tukikole tutya? Solution ki gye tulina? Yesu yajja nga solution ku bizibu byonna bye yasanga mu nsi. Era yakola ku kizibu ekisinga okubeera ekinene ekyenzikiriza.
n'alyoka asetinga engeri gye tugenda okukola ku bizibu ebirala. Mu Kristo bwe tuyiga okuba n'amaka amalungi kuba yalekawo ebibala n'eddagala eriraga, yatuwa ekikolo n'eddagala. Kubaga eddagala n'ekifolo n'akituwa. Mu bya gavumenti yatubuulira ayagala okubeera omukulu mu bantu, abeere muweereza waabwe, eryo ddagala yalireeta. N'aleeta obulamu. Ye yajja okuwonya, okusinga okuwonya abalwadde, ayagala nnyo abantu babeere nga tebalwadde. Yayagala nnyo abantu babeere mu bulamu, yagala najja zibe n'obulamu, zibeere nabo nga bungi ddala, amakulu nga n'okuba tezirwala. Tetwagala nnyo asigale ng'awonya buwonya nga bwe tulwala, ayagala kyo tutebe na kulwala. N'aleka ne saakalame erya Ukarisitiya. N'aganja abantu bwe basembera ku mmeeza eyo n'okutegeera obukulu bwa Kristo n'omulimu gwe yakola, babeera b'amaanyi, bawambaala ne batalwalalwala. N'aganja ekitwe olw'okubanga mukikola bubi, mumwe kyemudde mubeeramu abanafu n'abalwalalwala n'abamu abafa. Kubanga n'emmeeza eyo tuyizanyirako yaleka ddagala. Yagamba nti omubiri gwange eddagala mmere yennyini, n'omusaayi gwange kyakunywa yennyini. Alya ku bino obulamu bwange bubeera mu bubwe. Kugamba yatuwa bulamu so si kuwona buwonyi. Yinza okugenda wano nawali n'entuuka ewala naye Yesu yajjanga ekyokuddamu, atusuubira okubeera ffe ng'abali mu ye, okubeera amatabi agavaako ebibala ebifaanana naye wakola bwali. Wangi nti otuuka mu maaso awo mirako ku malusu ddakiika emu. Nkanga biri kumbere kati. Sitaani sijja kumuwaana, yatuula bulungi n'abaza nti we naye okwonoona omuntu omujja Katonda nkola ntya? Yatyo yakwata ku mbuga ezo naddala ey'enzikiriza. Kubanga omuntu akola nga bw'amanyi, nga bwakkiriza bw'atyo bw'akola. Yesu bw'ajja, Katonda waffe alina obujuliza nti olyo ekkubo ge mazima bwe bulamu. Naddala lirowooza nti bwe bagamba amazima otegeeza butabba. Olina akuteresa wamala omwaka mulamba oyinza n'ozisanga nga tazivungisiza nga walige mazima ndowooza ge yali agamba. Nago si mabi, naye amazima agakwata ku nzikiriza eyatuweebwa gasiŋŋaanibwa mu Mukama waffe. Geego Sitaani ge yayonoona, ge yadobonkanya. Buli muntu n'amuwa enzikiriza. Olaba wansi w'enju wano buli ggwanga n'agamba nze maama wange nakula banoga kyali muto nga talya na magi, talya nkoko, naye kakati agirya. Naye ng'agirira mu Kristo Yesu. Omugaana talya nkoko, talya magi, n'ebirala byonna netumanya omusajja asajja n'ata. Twalina ngaffe yatuwa abagaana balina engeri gye bakkirizaamu, abasoga, abatoolo, abanyolo, buli ggwanga lirina engeri gye likkirizaamu. Yakwata awo ng'onomugamba ati nga waayiva Katonda toyinza kugamba muntu nti Katonda taliyo. Bayibuli era tokukyusira mu mutima gwe, naye mujje ku nzikiriza eyatuweebwa. Era bwe tukkiriza Kristo tulina okukuuma enzikiriza eyatuweebwa omulundi ogumu mu Mukama waffe Yesu Kristo, kubanga Bayibuli nti olyo ly'ekkubo ge mazima agakwata ku bya Katonda. Enzikiriza entuufu esiŋŋaanibwa mu Kristo Yesu. Awo ddagala, awo irizi, mu byonna zonna embuga zonna engeri gye yazidobonkanya zonna n'atugiraga mu Kristo wajja atuzzaayo mu mbuga ezo n'azirongoosa. Era omuntu bw'afuna embuga ezo bulungi n'azirongoosa aba ali mu Katonda. Kati kye tugamba nti ndi mu Kristo Yesu, ndi mu Katonda, tekitegeeza nti kuyimba buyimbi na kukwata Bayibuli n'ogiteeka mu nkwawa. Oyinza okuba nga night prayer tobigwa, okusaba tokugwa, byonna biyite by'ekikristo tobigwa, naye ng'enzikiriza n'embuga zino zonna nga zaayononeka. Toli mu Kristo Yesu, n'olwekyo era toli mu Katonda. Akati akagambo ako nkakutte nnyo nti embuga zino omusanvu z'oyogerako ezo we zitereezebwa naddala ey'okukkiriza oba oli mu Katonda. Kaakati nno ebibala ebyogerwako bya ngeri bbiri mu Bayibuli. Waliwo ebyogerwako mu Yokaana 15, ebyo bikolwa ebivudde mu nkolagana yaffe ne Katonda n'amazima getutegedde ne tukula, tubaako ebintu bye tukola ebigasa abantu nga Kristo bwe yagasa ki abantu. Kakati ate mu Magalatiya 5:16 n'okweyongerayo
nawe enzikiza zaatuyigiriza bubi, zaatugamba nti ekibala ky'omwoyo bye bino okwagala biki okwegendereza, naga nti ebyo bya mwoyo mutukuvu. Tebibangako bya mwoyo mutukuvu. Mwoyo mutukuvu teyajja ku nsi kuno kubala bibala. Ebyo bibala eby'omwoyo gwe yakyuka, embalayo n'ekyuka okufaanana eya Kristo. Bibala byambalayo evudde mu kuba nti olina ensigo ya Kristo era bw'ofuluma otandika olabika nga Kristo mu ngeri. Kristo yasooka kubeera mulungi n'alyoka akola ebikolwa ebirungi. Kaakati ffe bwe tubeera abantu ababi ne tukola ebikolwa ebirungi tetugasa. Bwe tubeera abantu abalungi ne tutakola bikolwa birungi era tetugasa. Kati kyetaagisa omuntu alina embala ya Kristo eva mu nsigo erabika mu Bagalatiya 5:22 ate ng'alina n'ebibala ebikolwa ebikwatikwako ebiyamba abantu. Ebyo nno bye biconstitutinga okuba nti tubala ebibala. We are fruitful. Era enkola ezo yevaamu eddagala eziwonya ensi. Kaakati njakuwuzikanga nti baako ekikuvaamu product kikyovuddemu kuba tunaawa ku bujulizi ku bintu ebyo bituvuddemu. Oteeka okuba waliwo abaavaamu Zabbuli, waliwo abaavaamu ennyimba, waliwo abavuddemu emizannyo, waliwo abavuddemu amaka amalungi, waliwo abavuddemu abazadde abalungi. Nina omwami Blackstone male ne mukyala we baavaamu abazadde abalungi. Wambamba yafunga omusajja omulungi. Kogambaamu ekintu ekirungi, a good product kyetuyinza n'okukubisaamu laga we can reproduce that one. Ekirungi kikubisibwamu, bwe kikubisibwamu ne kisaasaanyizibwa, bwe kisaasaanyizibwa ne kibuna ensi yonna ne kifuuka eddagala eriwonya ensi yonna. Abamu amaka gaffe gakyuse lw'abazungu abamu abatuwadde obujulizi nga baakyuka. One product reproduced and distributed evaamu global cure. So lwaki tetukomaawo? Eso mbeko kyenjogera olina osabe. Eso nja kukkatiza ekigambo kiri kyenjogeddeko ekyamazima. Ennaku ezo mutabani wange Kisoga tulina omulimu gye twali tukolayo nene ne twerabirayo jaketi yaffe ne tukubira omuntu essimu nti owaaye tuleesaawo jaketi gitulo twatise oluvannyuma lw'emyezi 3 jaketi nga tugisanze n'agituwa naye nga mwalimu 4,000 n'azitereka okumala emyezi 3 mwalimu n'akagaati ono yali akaterese naye eyabitereka n'abituwa oluvannyuma lwa myezi 3 nga tugenzeeyo sente nga tazifungisiza, ezimu zaali mu nsawo ndala n'endala. Ag'amazima Bayibuli ndowooza sigeeyogerako. Ayinza okuba nga amazima ago yabitereka bulungi naye nga byakkiririzaamu ate bikyamu. Naye kirizanga Mukama waffe enzikiza gye yatuweebwa. Bayibuli gyeyogerako tulina okuwakanirwa okukkiriza okwatuweebwa omulundi gumu, si kwa mirundi mingi, si ge mazima ago naye amazima enzikiza yatuweebwa ndowooza sitaani gye yakwatako gye yadobonkanya. Tulina okulaba nga tukuuma. Katusabe Katonda waffe omulungi, tulina essanyu lya nsusso okubanga ekigambo ekyo tukigabanye wamu n'abooluganda abali eyo gwe b'omanyi. Tusaba buli akiwulidde tokirekaawo, kifumiitirizeeko, kirowoozeeko, kitereke mu kabada y'omutima. Tugenda kukola tusaba otuwa omukisa eri emikono gyaffe. Taata n'engeri gye tuyitamu ennaku zino ey'obulwadde bugiraba, tusaba Mukama kiteeka waka nga tugiteeka gy'oli enye oligulumizibwa okusinga ebigulumizibwa mu nnyera ya Mukama waffe Yesu. Amiina. Yiga okugamba Yesu nti weebale nnyo, kino kiwooma nnyo mu kuwulirwa kwakyo. Ako olinawo olaga okusiima, tolinda bingi kozesa ky'olinawo ggwe. Ekyo bw'okikola mmanya kisiima nnyo.